mubabulira bwe mutababulire tugenda bakuba paka kubayisa bubi nengambe kino ekikazi ekinina ebinya ebyagerekana neguli ogwo feesi gwe nalaba kimanyiraani nengamba yekyo mukibeera mu bed space nga banigeria bali abalya n'embwa tekyenyinyala nakuba kinsinga malusu mavundu nakyo kiri wano kyasama nengamba nkunda wano yali yasinga okulikodinga gundi ayomba ne gundi n'ateekayo ababeera kuno nga bakoze layivu nga babuulirira abantu nga tabirikodinga n'abiteekayo waba yategeera nnyo Nee wawulira mbu Big Voice avuma gundi ebyajja kulikodinga ateekeyo ne bwawulira nti nno gundi banyumya mboozi zaabwe zirimu amagezi taziteekayo ate ayasama wabula nze muba oyasamira sirimu kuba nze ndi soliga mawube nze ndi mawube abono bamukubira ani agamba abakazi mbu abakazi ebikazi byakuno ebikadde mbadde nkuuta toyiza nga abaana ne baŋŋa jangu owulira nkunda kyabakola Naira ngena biraba ye recording ze bana bakuya akasobola ku recording nga bamugamba ke bitufu nze baneza nkunda mwenje abandi kokuti bakubiretera okunya mu muzike tu chakundu nnyirira ategeera goge mazima nga manyita kwata na tali recording na bantu bawe mula naye munaya bakubiretera ku live eri recording na atekayo Bwe baba babuulirira abantu nga tabiteekayo ono omukazi singo famire abeera kuno oyo musawo ng'abuulirira abaana bawala we batawaaza we babeerawo w'oyinza okuyisa bbaawo nga tabiteekayo anti kaduuka abuuliridde kuno abaana abawala nga tabiteekayo nze mangi ekiva naye balimba balimba balowooza ffe tetuyita mu buzibu bonna bayita mu buzibu balina kwetugaali wano atwasamira nze bambi nze tajja kunjasamira